Nga system eno erabika nti eyinza okuleeta embeera ey'okukendeeza oba mugotteko kubanga ndowooza abantu bajja kubeera disciplined nga envuga gye babadde bavugamu ate nga oluusi n'abagavumenti babeeramu. Aba gavumenti bajja ne bateeka obugomba obwo mu mmotoka ye tafaayo avuga nga bw'aba ayagala naye oluusi nakyo kikontributinga ku kuleeta obugotteko obwo. Oba oli awo sisitimu eno bw'enaaba ezze kyemmanyi nti nabo ejja kubakwatako tubeere nti tuyinza okufuna omukisa ogw'okubeera nti obugotteko buno butandika okukendeerako. Obugotteko buno nga ffe abannamakolero butuleetera okufiirizibwa kinene era kyalibadde kirungi nti sisitimu eno bw'etandika abantu abo bonna abaleeta obugotteko obwo tusobola okubeera nti nabo tubasitoopinga. Namba plates zino zigenda kukolebwa olw'okubanga zijja kukuuma security ey'abannamakolero nga batambuza ebintu byabwe mu makubo. Ekyokubiri, bannamakolero babadde basanga obuzibu nga ebintu bino bitambula mu kkubo naye oluusi birwawo okutuuka gye baba baagala naye ne batategeera lwaki biba biruddewo. Bwe babeera ne sisitimu eno kibabeerera kyangu okubeera nti ategeera yadde atudde eno mu ofiisi n'amanya nti motoka yange namba gindi efunye obuzibu ku kkubo n'asobola okubeera nti asobola okukitrakinga n'ategeera. Emirundi mingi tuwulidde nti emmotoka zaffe zino ezitambuza ebyamaguzi bino oluusi zisanga ababbi naye bwe baba nti basanze ekizibu ng'ekyo kibeera kyangu okutandika okukitrakinga oba oli awo ebintu ne bibeera nti tebigenze bisobola okufunibwa ne bikomezebwawo. Number plate zaffe zino zaawukana n'ezabaddengawo enkadde in the way that plates zaffe zino we tuba tumaze okuziprintinga wano mu production tusitwala eri ne tusiteekako tekinologiya. Eno tekinologiya ajja ne components ez'enjawulo kwe kuli tracking devices, a tracker ne beacons zetuyita digital chips zetuteeka ku number plates zino. Tracker eno etuyambako okumanya emmotoka weebeeri in case eba ebbiddwa. Naye beacons zino zetuteeka ku number plate zituyambako okumanya nti oba waliwo agezezaako okuggyako plate eno ku mmotoka oba weba teri ku mmotoka etuwa sigino nti number plate eno teri kumpi ne tracker. Tumeka sure nti buli number plate efulumye eriko tracker oba ne beacon. Eno tracker nimeka sure nti motoka wona webeeraze tusobola gitracker nti mente eri wano ne wano. Ne beacon zigezako tulaga nti in case nga bajjako number plate esindika signal ku system something is off so that concerned people can get to know that something off with the system. Buli number plate efuluma erina kye bayita QR code. QR code ebeera unique. Buli number plate ebeera ne QR code yaayo yetugezaako okuidentifyinga nti eno namba yoono. Omutindo gwo tugezaako nnyo okulaba nti byetufulumya eyo number plate zaffe ziri ku mutindo gwa waggulu ddala ate n'ekisingako obukulu nti tugoberera ebisaanyizo ebya UNBS. Tuyina standard eyo gye tugoberera ate waliwo ne ebisaanyizo bya Ministry of Works and Transport bye tugoberera ddala bye baatuwa. So kati number plate bwe zituukira eyo mu installation sites bwe baziteekera ku mamotoka ne piki zibeerera ddala nga za mutindo. Leero tuzze okulaba engeri gye bakolamu ennamba zino n'okulaba stock ya number plates nti weziri kubanga abantu baffe badde batubuuza oba ennamba gye ziri oba teziriiyo. Tubakakasa kati nti ennamba tuzirabyeko weziri ne bugajeti bwatuuse. Kati obuzibu bwokka bwe tusigazza making sure nti bakiriyalinga backlog ennamba ezibadde emmoloka ezibadde zisanaba kufuna nnamba eziri mu bondi baziwe ennamba system netereera. Otherwise ebintu okusinziira bwe tulabyeko sofa si bibi. Tufa nnyo ku supply okusooka ennamba tezibaddeewo nga batugamba
tezirabika tebannazireeta waliwo obugajeti obubulawo nga ffe kyetufa ekisooka kubeera na nnamba ebeere nga weeri wadde ya bbeeyimu naye ngaekyo tujja kitunulamu oluvannyuma naye okubeera kwayo kwe tubale tusinga okufaako